Nakitto yali mulungi kaalaala, yali mukazi wa kitema nga mumyufu ng'endeku. Ekyenyi kye nga kya lubiri, enviiri masadde, ebisige bye nga bya nnanda, ennyindo ye nga ya kiraalo. Yali yakula obumwa nga bulinga obw'ensumbi ate amannyo nga ga kasenge era nga gatukula ng'omuzira ate ng'alimu akazigo. Bwe yamwenyangako bw'ati nga ku matama kujjako obunnya era nga toyagala amale. Omutwe gwe gwaliko enkoona, enva ze nga mpanvu, amaaso nga ga ndege era nga galigita buligisigati mu kiwanga, amatu ge gaali ga nnantooke. Nakitto yali muwala wa kabina, olubuto lwe nga lwa ndeere, engalo ze nga mpanvu za kisunje, n'ensingo yali nsobolokofu ate ng'ejjudde ebiseera. Omubiri gwa Nakitto gwali gwa musala era nga gwafundikibwako amazzi era nga gwandifukibwako amazzi omuntu n'aganywa. Bazibumbira teyasobola kugumiikiriza butawangulwa bulungi bwa muwala ono, kyokka yatya okwetuukira, mpozzi obulungi bwe bwamukuba encukwe. So nno baamugamba dda nti eyeesitukira tanywa matabangufu, naye ye yatuma butumi munne oli Kalibbala. Kalibbala kaali kaawa Kayima Kalamba, kakapere kennyini ate kaali kasajja enwaŋŋuli akakalu ng'eddebe. Tekaatya kugenda wa Nakitto era obubaka kaabutuusa bulungi era n'obuwala n'abusiima newankubadde yasooka kweyisaako nti, maama, kano akalenzi akammanyiira twazze ffenna. Wano Kalibbala we yamuddiramu nti, ate singa twazze ffenna nandibadde nkumanyiira nnyabo, era kwe kumutegeeza nti lwakunvuma naye nze ndi mutume, omwana omulenzi oli akugambye nti onywa ku tubisi. Kifo ky'okweyanza, Nakitto yadda mu kuyomba buyombi nti ye yaliwo oyo eyeepanka, simanya y'oli ow'ekiwalaata eyeesigamye empagi. Kalibbala kwe kweyongera okusiika akalimi nti yii, oyo naawe olaba akusaanira, nnyabo oli omulenzi gwe nkugamba wuuli wali ayambadde ng'omuzungu, ayambadde gaalubindi. N'amugamba ntya nnyabo? Bazibumbira yali yeeyazise ne gaalubindi za mukama we ez'omusana newaakubadde gwali kiro. Nakitto kwe kuwa Kalibbala eddoboozi nti, genda omugambe nti asigale ku bwami bwe. Ate Bazibumbira yalirinze wa mbazzi, ebyo olwamugwa mu kutu yasitukira mu busitukizi. Emboozi nno yagwira ddala amakerenda n'ebyokuddayo eka n'abyerabira. Okumanya nga Nakitto ne Bazibumbira baalojja, obudde bugenda okusaasaana, nga buli kantu konna akafa ku Nakitto Bazibumbira amaze okukawulira era omwana ky'ataalojja mpozi nga takimanyi bumanyi. Mbu yali azaalibwa ssingo naye omuzimu gwa ssenga we Nakitto
gwali tegumwagaliza kubeera wa kitaawe kubanga mbu kitaawe naye yali tayagala baana ba mwannyina oyo eyafa. Omuzimu ogwo baali baguzimbidde essabo emmanju we baaguteekeranga omwenge n'emmwanyi buli mwezi lwe gwabonekanga, naye omuzimu ogwo mbu gwagaana okwebaka emagombe oba mu ssabo. Emirembe buli kadde gwalumbanga Nakitto era bwe gwamugwiranga nga gumukuba eri ebigo nga gumutugumbula ate oluusi nga gumutaaluusa. Nakitto kyeyava ava awaka wa kitaawe n'agenda mu ttawuni okwenoonyezaayo akalimu era mu kiseera ekyo yali akyanoonya. Bazibumbira yali awuliddeko nga mugole we agamba nti baliraanwa baali banoonya yaaya. Kyeyava asuubiza munne nti tofaayo, njija kukugerezaako, era Nakitto ne Bazibumbira baagenda okwawukana nga buli omu amaze okusuubiza nga bw'atagenda kwabulira munne, nga gy'obeera nti baayagalana dda naye munnanga nti omanyi baamugamba nti ataagukwanye y'agamba nti banaatikiza. Olwo nno Bazibumbira yalinga n'okwerabira yeerabidde nti engoye zaalimu yeeyazise neeyazike ate nga ne nannyinizo tategedde, kyokka kali amaggwa ddala kamanya bwe kagakyusa kubanga olwali okutuuka eka bw'ati ng'engoye azikuba mu bbaafu atera azooze nga mukama we tannaziraba bwe ziddugala. Eky'ekitalo bw'anassaddaayo engoye ezo ze yali asuliridde okwambala era kyamubuukako bwe yakwata muli empiki enkeera. Singa Bazibumbira teyeewolereza nti mukama wange olw'okuba njozezza nga tebunnalaba saategedde nti engoye zino zaabadde zitukula, kata amulyemu amaaso. Naye Saddaayo yali musajja wa kisa nnyo era Bazibumbira bwe yamutegeeza ku bya Nakitto yamugumya nti omulimu gumulimu ttaano era bwe gwali. Nakitto ng'atandika kugwa mu bintu. Waliwo abantu ab'oku kyalo Wabinoga abaayitako ku kibuga mu kiseera kino ne basangiriza Bazibumbira ng'anyirira era ekyo kwe baanywera omwenge nga bazzeeyo. Bannange mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza. Ebitundu byaffe ebibiri eby'olunaku olwaleero awo we bikomye. Mbaagaliza okwagala kwa Katonda, ekisa kye, ate era n'okubeera obumu nga twongera okulemera ku nsonga okulaba nti ffenna abajjwa n'abanywanyi b'emikago ffenna tudda ku butaka bwaffe e Busujja mu mirembe, mu ssanyu, era twongere okweteekerateekera okulamaga kwaffe okunaabeerayo mu mwezi gwa Ntenvu. Abaana bonna mubaleete bajje basanyuke bajaguze, twongere okubeera obumu ng'Abageye ffenna tudde e Busujja. Musule bulungi, mweraba.